Mubulamu bobu ononya sente, ozinonya kumuntu azirina, oba atazirina. Ozinonya kwani? Azirina, siba chidi? Government yesingo kubane sente monsiyo na. Monsiyo na teba chikulimba anga. Kakati ya chikutuale wabali, abazo ganya, adenga na boba nyenya kufuna. Gweru wachite wetu ukira. Era chovula banga njabeba za nyonyo chino chemukola. Tutambulire wamu tuogereze ganye. Ate chichirunji nyonti mchari batu. Tebanga yabali imbanti obude wamu ebugenze kudiruchi. Ngana anga we miaka nange na kweza atano. Olaba nchaka nyuga. Ozake era. Sono olwecho basebo nebanyabu batoba nge mwena. Eyo jemuli si wala nyo kutuka wana wetukulachi. Wetuli. Ekisokera ddala. Bebe kuru agezeza ako nyo kutulaga era nchimwebaliza ensonga ya mtu alokuagira president yoli Kaguta Museveni oba government yeliko achogedde finally toza agambye wobononya sente yali anonya ki sente nagenda ruddawa ku government kati ensonga kyadde mu lwatu okuva no lwale no lwale tukimanyi togeza ako kugamba abantu ndibanaye omusajja muwagira ideology ndu no sente a target yes. Waka sente era bi byadalazi funye mu bantu afunye sente mu president Museveni na kwagaliza nawe ndambyo ogenda ofune ku wa foyo omukuru alabye era gamba kati ha era statement ji yakoze tujitwala bubi ali mutuzigira wali ki sente wali sente omani mu yakoze ya agukoze ogwo yakoze gawe wali sente era sanelu obero fo bwavu Instead of ugenda kavule, zisonge, zigende ntebe. Chadondo ntebe. Yes, edabuli yavayo, nebisawo. Chadondo waliye wani ya remu wawo. Chadondo hao. Edabuli yavayo, nebisawo afuna. Bwono nya sente. Ngolimu nonyi wa sente. Neka kati ombuzi ze chibuzo shonge itandi kantambi, bwono nya sente. Saba zinu zesi nonya sente. Nonya good governance. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina proti ya zenja ulo. Enteketeko burunji. Atenga ne bei yazo. Esubo kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikulako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na bapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-M-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 0753-3-8-8-5-9 Auzubillahi minashaitani rajim Bismillahi rahmani rahim Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Nze Haji Yasini Chiza omusomi weduwa Mkola kumisango Bulari abaana gwa yalimu okuzaala Abonabona anonyeza obufumbo n'obutambula mu emirundi gyonna Akabi obwavu Ataina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa Yagende bulayo kola Toina mirembe toina mirimu Nsangi bwa lugalambu kube jinja Osobola okukuba ku namba ezo Aliye wala Osobola oyita ku WhatsApp Namba zange zizola bakusikulini yo. Mulamubo ononya sente, ozinonya Frank, sebo. Mulamubo ononya sente. Ozinonyeza wa sente, ofuna mulimu nokola, obogenda mu government okusinzira ku musajja. Akala akatambiko kawulide. Nkawulide. Nakula bien ononya sente. Soka tuweze kubawuliriza na wali kuna final channel inde no mbuzi mbuzi ze chibuzo nini wine frank balukeza the juggernaut every tuesday tuva fena nyatte matema ensonga eziwa zitambula mugwanga sio je tuita in focus with frank antambi wajifuni deri nya finally in focus Amina. With Frank Antambi. Amina. Chitegeza lense yu msaja gula wewe tulesi wabaji kutademu. Yes, sir. Atentambi na kubayo wadi mfocus waka tunula wano. Yes, sir. So in focus with Frank Antambi, the juggernaut. Yes, sir. Akatambi ketandi kidemu. Nyongelo baji satumatusi wako Almutawa Enterprises Uganda Limited. Yes. Barry Estate. Haji Yasini Chiza, msomi wadua. Ategwa ya galo gende kana tugamba. African Canadian Convention presents a global conference. Substance abuse, addiction. Ebintu webi tiongawo labawe ndagirido
abera ngo tambula nabo nagamba kwa yakalo tambula msebutemba eno ye time entufu ye nyini joino okusabira mu ebintu byo bibenga bitambula mpola mpola. Frank Nkatambi okaulide na abatulaba bakaulide. What do you read into Bebeku's advice on how to get rich? Ndoza nange and then how wadiru kutuna buza pozi kubandu, soko wabuzo. Omanyini nakula vya kono uja sente. Ejena kwa ya speed mkule, kanzijia wabantu wangi. Ntandike. Ntandike. Nizo utadda mabega. Yes, masabu wanebanya babali kudefino chano, tongele kubanga tubabuza, kumuchila musa chisinga, ukubele chechitivwa, echamu kama katonda wafe, ukubele anga mutula babuli unaku, mutula babuli sawa, ukubanga muagida chano, ukubanga muagida mganda wangi zanilo, ukubanga nange mumpa gida buli jembe, randi banange, echintu echote, echisima nyivi gambu vya kugida kubanga ambasima. Wabula kuntubo yomutima kwa ngeba nange basimira dala dala nyo kubamwe mutuweza kubanga tuchakola na tucha inamanya agazu kukanga tucha ataganjulo obwongo kubanga tubayiza na febi nito misolo kubanga dala biongela ye guangali ya femi maso wembeda kuchane ni yode final chane bisede bisinga mfokasinga nyo ku issues eziswala Uganda maso wembeda wala la chisinzira nga womanyi ibila labija mvaibu nga wabitegira all rounder na wano zibela issues eziswala guanga maso nango kubeda wano ndi sponsored by Baganda Bangabamu Mono watch. Yes, Mono watch jibide mtuwa leisato mwezi nobe dango subscribe inga na fe nobe dango laba films zaba videos ba Uganda bona. Kwangu manjibi singa utu tuki ya kumitimba ganoja fe kuna kuetuli. Nonya bunonya Mono watch ya kupe lange ja enamba za masimu zonazona zilioko. Mbufu buwe mbuni na Uganda wange, na Uganda wange Emma Keitan. Emma Keitan ye na mukugamba. Omusajja ino okunte kamu akambala kate akamalayo. Yes. Nakuze nonda myongo bwambala obumalayo. Ye educator. Chokano yangamba no hunga bangende yampi mena yemu. Era yankubire simu obudde. Yes, educator. Ya asangiwa side za ku Atlanta building opo. Gabe number ya complex number ye simu 0708 69 34 83 obirengo ofana nabwo. Wayagalo okwambala onyumenga Frank Ntambi akanamba ako kakubeko. Educator oyo kafu nyo ina baganda wange bano abakwagala na adventure safaris bano bo batwala abantu Dubai baina Dubai sama trip ya bakade butano ne kitundu buli mutwe okuvanga na kuzo mwezi lumpaka nga 8 July kuba ku namba za simu 0730M 9211930 basangi basaidi za MM Plaza ku floor assembly yo dalabi babu nafa bakwagala adventure safaris na muganda wange dala media neka mujire wo dala media arabanyo the final channel dala media omutegele dala media arabanyo the final channel atengo ngoje ko mulimo gwa koloko kubelanga weleza abantu atamu yimbi seba yimbi daddala era ino buyimba we make an order nakabulidzia mukade kayimba kalunji nyo aina gukuba so mubelenga mugenda yo ku YouTube mubelenga muno nyo buyimbo wa muganda fe dala media yes so ina baganda bo banji bo tambula nabo yes naye nina enako kutegeza ati sawa yonna ngaba subuzi we bali ku ifulizi waliwo ifulizi Walio ifulizi UCC jetegeka. Yes. Tunajitegeera bulungi. But wa YouTuber, oba aba blogger, oba social media influencers. Kasobera ngo ina site. Waliwo ekijjate nga kikambwe. Ebintu bigenda kuchukamu. Ne bangambi bano ba trendsetters. Bana bali ku TikTok. Nga bakuliddwamu ba Ankunda, Point Media, Son of Simba, Chris Mero, Dala Media, Kenyini, Kim Newton, Norini, Keswima Media. Abo bonna bajja. Bonna ba simple killer. Bagambi bagenda ku petitioninga UCC. Tuwagi na kubilanga babi kiliza. Watch the gate. So baganda wongo baranga. Baga mye tituina yutupozi ingira mwisho. Tugamba. Tumina muganda wange gundi. Baganda. Jusi sino ya tabuse muganda wange nyombi tembo. Yetu kena kubila tubikanyako. Nane Kingdom of God. Arise and shine overnight. With our brother Ronnie Makibaye. Genda kubila ku Holy City Entebbe. Gates zili open okuva kusaa 12 ez'okumakya. Okuingira kwabwerere Sunday ng'ennaku z'omwezi bbiri. So tugenda kubedanga nayo tukola kitugenda yo Kingdom of God arise and shine Ronnie Makibaye ramgana wange Shakim mkula musiza ko tutuzimbula abantu au tusimbule teli ku akadabyo kaulida akabebeku ndamoka zanyi nkaddem ndamoka katobongo butedde mubulamu bwo gononya sente ozinonya ku muntu azirina oba atazirina ozinonya kwani azirina siba kiri government yesingo kuba ne sente munsi yonna Munsi yonna tebakikulimbanga kakati ekikutwala ewabali abazoganya ate nga nabo banyeenya kufuna gwe lwaki teweetuukira era ky'ovalaba nga nja beebaza nnyo kino kye mukola tutambulire wamu twogerezeganye ate kikirungi nnyo nti mukyali bato tebanga yabalimba nti obudde bwamwe bugenze kuddiiru ki
Nganange we miaka nange na kweza atano. Olaba nchakanyuga. Ozagera. Sono lwecho basebo ne banyabo batoba nge mwena. Eyo jemuli si wala nyo kutuka wana wetukola chi. Wetuli. Na yene obude mbuteke mumbali lila. Mchitekede. Kuzi woyingi rata na wata niko kuita muzei gundi. Muzei chance. Masa wa tukena tani wakami muzei bebe kuru. Muzei sari bebe kuru oboli mujaka. Oboli mujako. Na yate bwe mutandikira katena mwe mumuteke muchi sitampu. Agende mpula. Bona baba bobi nze na bayamba. Jako. Ulira. Jako. Nate wabanga wako. Mukuru. Umusaji atogami wa bobi ya bayamba. Enough is enough. Polize chimara. Echisoka kasoye kule disclaimer. Analysis jengendo kula ka video kano. Omulundi guligwe twali fenna nawe nga tu discussinga ensonga bebe kuluzi yali ayogeddeko. Ezabazungu bansindikira buchitauli. Ezabazungu zali zikutwala. Ali zaita zintwala of course. Ne bansindikira buchitauli. Chitauli bandi badenga bu decepticons. Abala bazi Iron Man za Avengers mbambo bomanyi. Ne ku mulundi guno mba musindika abantu abalina sense. Who can sit here, I sit here, and we discuss, we go into a debate intellectually. Those things of sending me people ngabagenda kumvuma. Si, ntambi wajia kukuba. Aneta kuzini waliwe mkuba ya teke mpia. Babi tisa. Kukuba ntambi, na chike na mbuja kondo oza ye. Okutwala ntambi mbuna ugenda kumusiba, tuja gena mkote, tuja goza. Hakati, ebintu yo kutisa nga tuugedeko. Gwenja kusiba, gwenja kukuba, tuja kusindikire mbua. That is all nonsense. This issue, nenda jita kulinga intellectually. Whoever is going to challenge me, whoever is going to challenge me on this, nja kusaba gwe kenyini nyini, next weekend onchaze nga aliwa nondi wano, uguli wakati. Nja chikusaba. Nga jide molevo chi. Eyo kudefendinga. Nange simaraga teka wo mundu wano. Eyo kudefendinga, mukama waba musindise. Hey. Kunsonga zengendo ukugira. Esonga zino zigena kubera ku intellectualism. Mutwe. Obo chitegede. Ina agenda okujja kolo lunaku kulokuvira olujja kunchallenginga. Gagase ku father chibi agambo bera tyono omuntu omunene nga temuli magezi. Yee sebo mkama. Anto gambi intellectual together cause sa mutwe. Eh. Fetu ne mitwe minene. Tati mnyanga to munene no butono bwo mutwe na magezi. Nalogerako. Eche ngamba ina agenda okujja. Sagala kujja mu ebyo gwentambi oli mwavu manyo byatandika. Olumbo tarasta. Rasta kusinga buli kimu. Bino si bya kunsinga kino na kiri. Tujagenda mu property show. Show gundi ajina exhibit ku MTV. Embaji bali bakita celebrity crib. Tujagende. Esawa zino chachi. Cha mutwe. Bwongo mutwe. Bwongo intellectuals. Simu gejo. Hard talk in yes. The focus. Yes. Between the lines bya bwongo. Bwongo. Kati tutandike. Ekisokera ddala. Bebe kuru agezezaako nnyo kutulaga era nkimwebaliza. Ensonga ya mtu alokuwagira president yoleka kuta Museveni. Oba government eriko. Achogedde finally. Toza agambye wubononya sente. Yali anonya ki? Sente. Nagenda luddawa ku government. Ku government. Kati ensonga kyadde mu lwatu. Okuva n'olwaleero. N'olwaleero tukimanyi. Togezaako okugamba abantu nti bannaye omusajja muwagira ideology enduvu. No. Sente. You are a target. Yes. Work. Sente. Sente. Era bye byaddala azifunye. Mubatu wafunye senti mpresident Museveni. Na kuagaliza nawe yes. Dambi ogendo funeko. Mkuru wa foyo. Mkuru alabi yeyo na agamba katia. Ha? Era statement jia kwa zetu. Tujitua alabubi. Alimu tuzi gira walichi. Senti. Walisente. Omani mja kukoze. Ya agukoze ogo. Ogo kuziga we walisente. Era sanedu wabelo fobu wavu. Instead of ugenda kavule. Zisonge. Zigende ntebe. Chadondo ntebe. Yes, elabuli yavayo nebisawo. Chado ndo waliye wani ale muwao. Chado ndawo. Elabuli yavayo nebisawo afuna. Bobono nya sente. Ngoli munonyi wa sente. Neka kati ombuzi ze kibuzo shonge itandika ntambi bobono nya sente. Saba zino ze sino nya sente. Nonya good governance. Nze byombimbi nonya. Aha. Kubanga good governance ye kuwa sente. Nandi je madenge ndo kugamba kubanga. The primary cannot be kunonya sente. Oh, okay. Inti no good governance. Leroge na kundu alampola ntambi. Mubula mubo guanonya sente. Ozinonya kumuntu azirina, obata zirina. Bobo nonya sente. Ozinonya kumuntu azirina, obata zirina. Anti government si muntu. Bantu. Government, tuandibade tugamba anti
lye kunganiro lye abantu abenjawulo abagenda kutwala eggwanga mu maaso. Wano yatulaze individually President Museveni gwabanga jeyo ye government woba ononya alina sente ogenda kwazino batazina obo kitegedde kakati ekyo nga tukijje mu bbali fena fena kale ku nsi twagala kubeera bulungi kyokyo kimu okubeera obulungi sente ye main factor naye tulabye ensi nnyingi abantu abalina sente naye ng'ensi erimu obutabanguko bungi nnyo yabeera nazo leero enkya ne zifuumuka ne zigenda because of bad governance. Kakati without good governance you can have your money you bebe cool and tomorrow it is gone. We saw it in the 1970 back in 1979 kumulembe gwa Idi Amin Dada. Idi Amin Dada by 1974 yalagira na take out decree na agamba nti ba Asian traders banabana baliwo bagende bave mu gwanga bagende nenga mwali mulimu abalina sente because of Amin's governance mu mbeere eyo olengera okufidizibwa kwa abantu abalina sente at the time businesses nezikwasibwa abana Uganda abaliwo ne saba zino nga abaduka baagasuula because tebaliwo nteekateeka. Obo kitegeera tulabye ensi nnyingi Libya we mba gyenjogeddeko twali tugyesiimisa fenna fenna nga tuwulira nti yawola ne ku bazungu yes. Era yawolako ne France yawola Sarkozy oyo Nicolas Sarkozy naye esaba zino ekiri Libya okiraba ekiri Sudan okiraba Arab Spring yonayo yonayo kuva Egypt tugende Tunisia Benali Bahuzini Mubarak Egypt tubirabye tugende Yemen tugende Syria kiba safari ngesaba zino is bad governance. Chetuli mukwana kesawa zino is for Uganda not to become one of those. And you can only do that through good governance. Ekigenda maso mugwange sawa zino tutude ku time bomb. Bobi aina akantu kayogera. Sebo. Tekigasa kuba mugaggo mu bantu lukumi. Yes. Because wofulume ekikomera kyo. You become the next mwavu. Definitely. Olwembeera y'engudo. Olwembeera y'amasomero. Olwembeera y'amalwaliro. Yes. So obugagga bwo bukoma mu kikomera kyo. Yes. Neno utamula ne sente zone bakugamba muzeyi kino kye kikuluma nono nye dwaliro kubate ni mugagga agenda zimba dwaliro ina basawo. Nagamba tulina okutwala ke India. Wotegira nti obugagga bwo badde tekugasa. Nala bebe kulu mu kavidiyo akamunga ina jiya badde eyo. Bye wazi why is it Northern Uganda nga ina family jiya tu simbambi nga ba beya guzalujjo. Naye wayo kono okuwerera ka abamu fees nokusasulira medical bills. Nti mukama mwaddeko no mukiso kubanga atambula nala ba state of abantu abamu gye balimu mu bwavu. The question is how long can you sustain that? You cannot. You can't. It's only government that can. Kakati ekirala point eyokubira yamanyi nnyo. It's called civic education. Civic education yetya. Civic education yembeere eyo nga ffe bannansi tuparticipatinga direct mu governance y'eggwanga. Naddala mu ggwanga erigamba nti liri democratic. Civic education. So participation ya bebe kuru mu governance njiwa tick. Nti avayo na ayogere kwanga ina kujira webiti. Kuchitegeira. Na hii alikina haba lalaba having their choices of how their country should be governed. Kuchitegeira. Nti mobili ya itan, tuagenda mu multi-party system. Tugenda kuva mu movement system jitwali mu. Yogende ili awamu, wagenda kubira nga woku vuganya, okwebibina, ebyobufuzi. Wale tuina issues iti tuwa tukagenzemu binji ebira kira. Obo chitegeira. Awangude na abiranga awangude. Nili chiga naba na abala baba wagide vini ebira. Kubala banga abatalina. Abatalina chidako. Ntibanyina kubedanga bwana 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 wagida chimu chidiye chavwe. Obo chitegeira. So, mu civic education yomu. Tule ingida. Okudamu chibuzo cha bebe cool. Ngobono nyasint. Yes. The biggest player in governance. Esawa zino. Nadalamu demotu kwa governance. Ye muntu. The individual gwe nti gata zane lugata ntambi gata ne producer tuli abantu basatu tugenda kugataka abantu abalala tufuke millions ana munyeza Uganda. You understand? Then the government is isoroza takati fe mu mirimu je tukoleje njawulo ye fe abafuna kaka sente ne tukateka mu chibbo in a basket government neja ne collectinga because twajuwa social contract ebirenge tuplanning da kasente kafe ako. You understand? So if we are biggest stakeholders, so we statement into what we are going to do. We are going to say. Nti olumala gwe tukunganya mu sente nobeya nazo mu state house joli notuma babebe kulu baje batugambe fere tuina che tuli tugende wa mukuru ya ina sente banabala abadimandinga
Because kati aba demanding about walanga opposition. His Excellency Robert Chagwe seta muna abalala. Aba demanding this and this and this. Kuruange. Aba takuwagira. Yes. Aba gamba. Okusize yes. Tukuwa descendants afi. Yes. Ozikose zavu binyo. Kakati wechiva. Toto gamba ati. Mwagala kufuna kusendeza mweze mwampa. Mwampa gire. Kakati chitandikirao. Na yo mtu ngati yasuma civic education. Ila madensa ba. Tufisanga wakadi. Anta inzo kwati ya jisoma. Ngati wali uo ya jimusomesa. Kuba nabali nokola civic education ndi wajikola. Osobola okwesomesa ebimu nadala ngo ogenda kubera ogenda kuogera uyuwe pass because ogenda kweswaza. Abaganda bagamba ekiswazo omugagga kutana kachi ntula. Ntula. Nti omugagga tomanya nakubera nga tanakanga bibumba matabi chibichi ne watanakire ntula aswala mu ngo obugagga in the context. Nti no obera ngo li personality nga biebe kulu. Nga abantu bakugoberera nga bamugoberera mu kwanta basimo kubanga bagobererwa. Nti buli kyayogedde abamugoberera bagenda kubanga bakitwala tino che kitofu. Ne in this mucham civic education ebyo nebe ebikugamba gwerolo yonga citizen mu governance egenda kubera ki necho kubiri political education no manya roles za government the basic roles government zino kubera ngekolera abantu bayo bebekuru bamutikire guru walo certificate jibao ba mubanga temwali mu civic education naulira abayimbi bagenda ngeguru eyo nabasomesa okwagala ensi yabwe ne industry patriotism one baba sente okutesting aba coffee bayo ki bakuyigiriza okunywa kawa Kakati lindako. Lwachi mbade ntandikide ku civic education inti gwe nga citizen obera aware of role yo butya ensi yo boyagala e governing bwe. At the end of the day tugenda gena otuba tuli mu democracy. Bagenda kuyitira muffe tugende bokalulu. Bajja bakatusabe tukabawe twa social contracts twandikira ku president genda ku MP genda ku LC councils n'abalala bajja kufa amanyi. Era ne constitution fe nyinyi bewa amanyi. Amanyi gali mu fe era fe singa tuba tusaze une tuwe changa tusolo kujawo government eriko abantu era wechibadde everywhere genda kugenda ku French abantu baleta government ne bagenda mu French revolution yo nagenda kubahiti nagenda kubani boenda kubani genda Southern Sudan wane chibaddeo gabadde manyi ga abantu ndi abantu basalo bane tukoyo tuba tukoyo bagenda ko yiwa mu ngudo bono okuba ko jaba ko tugenda kubango bamalawo giga manyi ngamba agaba kubobiranga mu Syria kakati government ekirala amatega basente Yee, government yegabase. Si erolo yayo. Ene yaba. Mwemba nonya sente. Ningenda ningende wa government ya pesente. Si kitufu, ate tekina we kikola. Si erolo yayo jenajiwa. Tuino okumanya the basic rules eza government ebereri mu buyinza nga amazo kubedanga bajiwa akalulu. Kisokera dala provision of public goods and services. Eyo kye mbanja agalako. Instead of okumpa ye mitwala atana akakadde obukadde bubiri nebabawo obukadde ebisatu nga babebe kulu ba biliyoni that is not kati sawa zino singa yali badde wano katambi nga bamuwadde sente oba kitegeera yali badde wano ne those goods zino kubera nga ziri non excludable kubanga ziri non rival to buli mutasolo kubera nga ajifunako ziri inclusive ye ziri very inclusive nga wola ba security nga wola ba health free health care, free education. Katoina mtu ugena kubela ngo kolachi ngobola. Then also managing externalities. What do you mean? Managing externalities. Nga ugamba nti, utuba nga, sawa zitu waitu inenzige. Zali zitulumbie. Okuprotectinga environment. Ebizo kubela nga. Na hoi na mwenzige, wali ya gende Kenya na azirete na mkavira. Ato gambe ndem nyufwevi. Tujira vide mwengule yonende guwako wanu. Definitely. Nga utuwade mu COVID nyesi yonayone ya vga. Uganda tena cheta sohola yitamu. Tuise mu bintu bingi. All those outbreaks ezija, okubumbuluka kwensozi, all those. Soko leko nzile yoko nzige. Na lawo msaji yako TV nenzige satu. Na gamba jiyaba deyo yazira vyezija. Nga aliko TV nenzige satu. Tuwala wako nzige alaika yazikuwira wala alinga mu Amerika. Olutawo lero tuluka mu nsi Uganda yakube nzige. Tugende mmaso. Ekyokusatu, distribution of income. Nze government ogenda okumpa emiliyoni ebisatu ebyo. Handout olw'okuba yalina ssente. If it does these roles, nga mulimu providing public goods and services, okumanage externalities, then noku distributing income omuli regulation of markets. Nze bere nkoledde ekyange. Social security. Togera kuzi pensions ebere nkoledde kyange taxation ngozi ejemu kubiri mu mikule jane nsoro za negera ne nkoledda byenjagala obulizi these basic goods and services ne ku forward seeing na negama kuna emuleta sente bwe mwa government fe tulabye ye in future tujja kweta gaddamu ngasatu olwa masanyalaza amani no bizima ne bibawo because nze omuntu ngo abulijo inalaba kayaka akange sijja kulowoza kuddamu kakati ebyo nze ngo omuntu
benno kubedanga demanding a government empira ebategenda ebate bimpadde ngenda kujijukiza ate ebate nyambye a Yabate nyamba chijikakata ku kubange jane nsoroza esaba zinonga sheta andiko yogede noko gya nafa abogero muri mugunu gwe youtuber nze buze bwaga manga blogger na chi tugenda gya tujisa sawa yona yakutuso ne sente you understand akati mbamba ndusa swa sente zange bache mbira sibanja ebyo byensubira ntine bintu bange ko service kubaba gendo tusoroza ku chintu nga tete tuchikoze so mbane all those rights obo chitegede so muganda afi bebe ku njagala ategere nti woyogera statement ingeye ubono nyo muntu burachi lwache mugende wa abana bagenda okujja nabo baliye kasoke nyango yo siyo kona wo musajja nandi laba manyi wachi njaka lokakuba okwa mudira mudira nchi mudira nchi mana ye zinonya kwani azirina siba chidi government ye singo kuba ne sente munsi government ekibuzo che mari njaka lokuboza government we baye singo kuba ne sente munsi yonna Ngabebe kuru watu gamba. Yes. The big question is, wachi sizili nanze, why am I poor? Chena gambe, chibata distribution of income. Okusinziza bonyi nyonyode. Yes. Sentezo government is able stinga nazo, zevi imbira munti yezirina. Yes. Zangi. Chitu. Nizo kubani nakoru kumiru. Tewali buzibu. Igwe inze oyo nabatulaba nabali mdawa. Sente za fe. So, echibuzo chiri inti. Lwachi gwolabye nti nze ndimu naku nyo sirina sente. Aha. Ndimu naku kuba government yange teyagala mbe nazo. Chitufu. Because ye lino kola system mbe nazo. Chitufu. Lezimu kuroz ezibanjiwa government ng'obuvunaanyizibwa bwayo. Ate nga system ejikola. Sindi lwakubanjiwagira. Lwakuba abasinga bajiwa mandate. Yes. Etutegerere emyaka egyetaano. So wensangibwa mu myaka etaano nga sirina sente. Chitufu. Chikakatako okumbuulira lwachi ndi mwavu. Ng'ate ndi mutuuze waayo. Chitofu. Nakati eru yonna byonna it can be understandable by a brain. Emanyika akatona at least ku civic education, political education, how governments work, how systems work, what is the role of citizen governance. Simanyi muganda bangu batabimanyi, oba yasazeyo butabyogera butabijjayo, sola kubera nga nkimunenyeza. Ekirala, Bebekulu ng'omuyimbi, kankozesa example eno, tesaawa zino. Yali bade takola kino what he is doing sawa that is social mobilization that is cadership obo kitegeera singa teyagenda kumuwaayo buwe nti yes government ina sente bebe kuli omu kubasinzo kubanga bajifunamu era mwadde sente mpitirivu government emwadde sente mpitirivu ne motoke emwadde na buli kimwe mwadde nga ye omuntu individual Moses Sali but not the art jaja sente that's why bebe kulunge na kuzomweza abiri mu kaga December ategeka ekivuru ekiwatule na Twitter fa abantu tumuwe ku sente tumuwe mitwale emeka ebiri ebiri lwaki shows zitazikwera ku state house kuba abantu federal na sente obo kitegedde nti nafo you contribute well being yino kubera uka bebe kulunga artist as we do to other artists tumuwa mochivulu yes chokale na mara na itane manju na agenda ali ako kumugabo gwanga twali buzibu kakati ato buzibu obuberawo tisinga bebe kulu instead of kusaba those handouts zibamuwa asaba echinene echa art ya chikirira ngenda kuwe example bachi saba echinene cha art this is a saint ha yafuna studio mukama wange ebe nayo ntebikola chemba dengambe chikusaba echa manyi ze policies Policy zezi ndo kubira nga zitambuza art ni mtabani wali yako ne muzukuru wali yako sibi akumba kyenyanja nga lomba bindo ebyo tebikolanga mugwange la Nigeria omukulembeze wayo yaliko Goodluck Jonathan Goodluck Jonathan yali agambye yali anono Dibanji Dibanji omujukira koko master era nga alimu ebyo abere kadawe amuweweko abamuwadde waddeyo badibanji baagaana n'abayimbi abaliwo ebiseerebwe baagaana bo nga basaba kimu Nigerian government ebiringa ebayamba kubeera ngaetereza policies ezigenda okubeera nga zitambuza muziki Nigeria naddala distribution esaba zino abayimbi ngaabo bagagga bazibu nnyo kabere Muhammad Buhari eyaddako naye era ku Wizkid ba Davido generation yaabwe era yalagala giyingiza politics abere nga bamukubira endingidi those boys refused bo nga bagamba kimu ffe kyetwagalanga ffe generation yaffe ba artists abaliko essaawa zino there's policies ezigenda okubanga ziyamba ba investors babere nga bateeka sente mu industry ya Nigeria essaawa zino olaba Nigerian music industry ba biggest funders abasinga be bananyini oil companies they have a lot of money to buy now because investing kati bazi investing ze mubayimbi esaba zino bali mbanga bazijjayo because system ya Nigeria era ganti wolembe oteka wano olembe kira wano
Esaba zino babana boy bali mukukuba bisawe nsiku nsiba Wizkid ba Davido Barema. They are not doing politics in Nigeria because omulimu gwe gutambula bulungi nnyo. Kati wana mugwange lya Uganda, President Yoweri Kaguta Museveni aganye ne government ye okubera ngeyamba ku ati ono kubera ngatambula. Tegena kusurvivinga wongo ndo bakoze mu federation wa wado obusente sente obu nedda. It is going to be the systems ezigenda okubanga ziyamba ba private investors babirenga bateka sente mu zaneru to get into business ebere business ye nyine nyine nga bukiri mawanga amalala kakati ebyo bibali badde basaba bebe kulunga yiye bibali badde asabide kisawe kya art nga kyo kibirenga kiterera ya tujja mukoyera ekibumbe ku National Theater tugabe bale omusajja yatukolera naye zino sente zaba bazihanda out kati saba zino gundu muganda nga yabadde akaba Eddie Kenzo nga baba yimbi sente zaba okubanga bawola musaku baganye okubanga baziza and baganye okubanga baziza ate did you expect ndi abayimba so okuzza twakola shows wanira nga nchigamba ko ngamba what do you expect someone okumwa sente agenda zikose nga bagenda okuziteka tewaliwo tewaliwo lugogo luzikomyawo abayimbi babateke mukatwao dobozo bali bajeko. How are you going to criticize someone nga yakuwa sente nozo ne mozisa tatibiri abiri mukage ngeri jeja yes buli gwe babanja ajja mugamba yimba ngenda ku project yes and I bachita but I previewed that obo bikiriza I prophesized that you understand kali focus kati ze bwe bulumi bwe nina echo kune kisembera yo ddala kubebe cool nsonyi wo kubanga ngenda kuyita eno uwa naitwa ali chakola what year omwami omukubinsinga ku HT ba politics wa Uganda omumanyi sima mai bamuta Jabeli Bidandi Sali gwensingo omukubinsinga ku HT yomukubinsinga ndozo okusoma ko at least abata ajukire nyo mu olinache wekolebe yes oh yagala okwachisa omwami oyo mu mwaka wa mukubinsinga then the local government I feel yesingo kuwa mu mugundi eyo doctrine mu mwaka gwa 2023 ngaliwa mune eri akategaya banaabira mukwano gwabwe enfanfe mu maaso yamugamba enough is enough yamugamba no third term biri esatu kaka mu muntu reyinza kuyitira mu tamu biri zokka tusoma tamu sa nanti kakati yabagamba yatugamba mu biri gumba na new vision ya wali kama zino sitamu bino byale kicha mu mwaka zibamu biri kakati bamala kukiriziganya ku ekyo nti mu 2001 mukujja mukusaba akalu campaign zinzijukira bulungi nnyo era mu NRM yonna seki nga bakanyiza kimuntu omusajja atakuma bbiri mukaaga ne bakikanyako nini bakizuula nti omusajja atagenda kukiteeka mu nkola mukumi bbiri mu esatu nebagamba nedda nabafuumuula bala Augustine Luzindana bala Eliya Kategaya bala Jabeli Bidandi Sali era mu 2006 yes ero jukire bya yali pafo mobili mukaga yamusule bali obo kitegeera era musajja watuna kole ekibiina kyekyo byofuzi People's Progressive Party TPU PPP bajitanga PPU People's Progressive Party okitegeera nebeerawo ba Eliya Kategaya nagenda keri kwa mara yali nakomawo bagasinzana nebagenda mu FDC ba Miriam Matembe bani FDC ngevude mu reform agenda FDC nobo stretching the back bona bali balonya ne president yoku kakuta Museveni kanikira ku Dr. Kizza Besigye 1999 nagamba enough is enough pagurigo de mugisha muntu neno no musajja yali agamba nti ye ayinza okubera nga dilira ba Besigye bali bavude ya single bate yako whip amama mbabazi all of them they fallen out with President Yoweri Kaguta Museveni obokitegeera abasobagana naye ku kya third limit mwe mwali tata ba bebe kulu Jabeli Bidandi Sali nagamba enough is enough obokitegeera kyogamba if we are to use bebe kulu's line woba ononya sente yali tamanyiye sente weziri but he wanted ekigenda okubeera ekyamanyi eri eggwanga badde manyi ogenda kubuuza nti kati otegedde lwaki bebe kulu tebagira muzeeyi we because ebya bebe kulu byakunoonya sente yes ebya taata byali bya Uganda egenda kubeerawo etya olina ebirowoozo naye akasente yes. olina munaye y'omukuba bali ba strongholds mu NRM okuva mu UPM those are the intellectuals abali Nairobi mu kaseera nga the Nyerere invasion kwami tena kubeeranga weeri President Yoweri Kaguta Museveni bebegatta ne bajja ne bagenda mu liberation struggle okitegeera tata y'omu ku abo kati kosho nibadde nkubuuza gwe nga yomeddira enkima nga naawe muzeeyi Jabeli Bidandi Sali obeera omuyita taata naye nange nze Moses
gwe Moses. Moses. Uli abira tata wa Moses sekandi yako. Tata wa mwe. Yaita manyi wali sente. Lwachi ya sala the other one. Because ye yalina. Because he wanted a gwanga Uganda ligenda kubera litya governed mu maso okubanga tligenda kugambizwe elimu sawa zino. He foresaw that. Obo chitegede cho kubiri. Kabire president yule kaguta Museveni yenyini bebe kulu gwa kubira kadingidi. Mu 1979 nga Nyerere amazo kubiranga abayambako togera ku UNLA togera ku FRONASA nga amazo kubanga beegatta ne babamula ka amini. Obote nakomawo obote tu. Mu 1981 nga kalulu kamazo okubiranga kabibwa nga bagamba nti kabibwa. Lwaki president yule kaguta Museveni yakwata mundu genda mu nsiko. Nata nonya sente. Yaita manye muno kati sente zili wo obote. Bwe mbuza mwe dire nchima. Ale guno musango gwachika. Chikirira muganda wonzire mu bibuzo. Yali amanye wali sente. Lwaki yagenda yo? Yali anonya governance. Enunji. You understand? So, lwaki baden kuiseyo? Atenga sina gwenzivo, baden kuwa relevant example. Tine sawa zino. Baganda baffe abali mu nchuka chuka. Togera kuba kunganira mu FDC, togera kunganira mu DP, kunganira mu NUP na buli kintu nacho. Nenyangamu. Ugambe FDC ogamba good FDC. Oba DP good DP. FDC Katonga. Aha, oza ula mbotu. DP. DP Mau. Good DP. Ha, nekati DP yotu jireke. Good UPC. Ha, kuru wala ikawo wano jaka sete. Wano nyase. Ah, kati NUP. Kati sigare kwe nere nafuna good. NUP. Chibagali sawa zino. Kupe dange guangali ya militerida. Atengo okwagala kwa woko. Kuli legally binding by the constitution. Nti okuvuganya we kuli. Nzanero okuwagira UPC osikuina ko buzibu. Nange tabye okuwagira J matonina ko buzibu. Omaru aga video okuntu mechintu ngeekyo. Chichi. Inzoti okunsiba ke chintu ekibingeekyo. Obuzibu abuliwo nanti people abali mu nchuka chuka. Bafuna obuzibu nabantu nga babebe kulu. Inti gwo kuwagira okuwagira chowagira chechuka chuka. Obasitani asembye mu. Bakugamba gwe tomanyi wali sente. Tomanyi wali sente because ebitya yana. Ndege zajenso so kufuna mukatambi kana. Politics wa bebe kulu tali kwa ideology tali kuchi. Ali ku finance gwe mulimu gwe yasigaza. Nawo wa ba promoter nendo nga abanda basa kubule ndonge nakuzi. Okimanyi okuba omwaka ne gugwa ako nga tokubye luyimba lwa bebe kulu. Bachiri. Badisco myaka age ngawuli sawo kuba upcoming artist new artist tukubazi kapeke kapeke bakapeke siri ngakunda banga nkubo omukiri bebe kulu agenda okujja mu list yeyo ndio bana anakuba mu playlist yo DJ Trace abana yake ebili jiisi yes abana ba Mr. Katinazo akaba wa sija kufanya abana ba Max and Mr. Fine Lines betulira ba Joey Randa bani kapeke teri chindu chiruma for an artist like bebe kulu sawa zino agamba ine miyaka emeka anamu agenda mwata nalaye kali awo ngama anamu musanvu oyagala nka kube toka kuba njagala buja simulaba je emyaka gino musajja oyino bela ngoli eyo ku farm house yo village house yo country house yo ngoli eyo ninga kasente kajja okitegedde naje emyaka eh ngato cha tuchintu chali mu bino ngakasente kajja mu government chi ngakasente kajja niti kagenda kubela ngakajja nga system yendo ngechali ngabo eri nandi chejo manyo nokuba aha kakati bandi bade balobinga nnye ebyo tibebe kulu at 60 obelengo ina joli ne family yo na chinginga kasende yakola chikajja kakati before kubuza chibuzo chine chikuru che yabuziza ne yetu mubuze chibuzo che chimu endongo ajisakide chimalo kubela ngenda kumwe imiriza we miyaka 3 ngataze mu kubanga ayina kandi endongo ye Uganda kasato yimba mwezi gumu todda yo kujiri yako awe tuli yo bebe kulu ina ina gendo kunnumba jangu na mutwe obuzibu bwo ne nawe musajja chichi nyo nawe ah kamota mfeko mate ah Frank bobo no nya sente tudde ku kye kirala mukono usigo we mukono mbali nda kubuza gwe chiri mukono ewa mwe nente kateka ne police okubanga ebaganye e mukono olwalero adde ayino kubayo ekisa kine gula entujjo na entujjo yancha entujjo yancha olubanywa lokubira nti ekifo ekyadde kifuniddwa police ya kiganye ne wafuna ekifo ekirala yes atenga police posta jo wadwa galo kundaga mbali yaso akusomera update Robert Chagula ni center yatadde jo ate waninda byekene wamwe mu ha sekatoli mabino monsiko ze gunde monsiko ze poze no tutulawa
toyogera bintu yendo mukungwe musikoze ngendo mukungwe sikoze masaka yesebo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde update kiro kya jjo okusinziira ku lukiiko oba okutabagana okwabaddewo wakati w'ekibiina kya NUP administration ne Uganda Police Force okubako bye bakkaanyaako okuba nti nno entambula zino zeyongerayo era yatuwadde adjusted program y'emukono Masaka ne Mityana districts n'agamba the police claimed that the venues we had initially booked are not convenient even when other political groups have been using them awono wakulu nti ebifo be bali babookinze okubeera nga bateekamu enkuŋŋaana zino polisi yo yagambye tebisaanidde wabula ekyewuunyisa ate ebibiina ebirala ebyebyobufuzi bibadde nga bizeeyagaliramu They even declined us using the Liberation Square in Masaka City, which has been hosting most political events. Ne Liberation Square bajiganye. E Masaka babaganye. Ne babagamba. Ne babagamba temujja kubanga mujikoyesa chokanga yabadde singo kubedanga hostinga events za politics endala. Na babagamba anyway in greater interest for ensuring that our events happen successfully, we have made these adjustments and secured new venues. Obutagala kuteka okusika mugwa. Kubagamba ne banange kyagulanyi n'abantu bo busamwe mukayana. Basazeewo. No, we are just thinking. But when they catch police, they are going to we hope they will not come up with other excuses. Because we are going to talk to them. Petero meti mami. Daranyo. Kubanga tebe kwa sa mama unyachi. Tata. Ila program yeno. Wednesday, abiri mwenda May. Unakolu encha. Bali wa mwe. Mukono. Mukono. Kuvenu ya Mukono municipality. Kulokutana sato mwuri mwuri May. Ho. Zaneru. Ndaga loko mewe Masaka. Kulokuta. Kulokuta. Ntuli wano. Tuli wano Masaka ku Masaka Recreation Grounds. Wano tuli ngendo tujja kutuuka wali maka. Kakati awo simanyi kigenda kubeera awo. Kubanga waliwo abagambye twabagobe Masaka. Waliwo abagamba twabagobe Masaka. Then ku lunaku olw'okubiri wiiki ejja nga nnya June bagenda wazzaake nti nno munange bakkiriza. Oh. Genda ku WhatsApp yo. Yes, you know. Yaziyise actionable recommendations. Between the Uganda police and NUP leadership ngayimadimba nyonyode iranga police egamba lero nga 27 May lunaku lwa June yes Uganda police force ya meetings ekibiina kya national unity platform na doloche ko rufuzi enaguru mukuddamu ebbaluwa yawandikibwa nga 23 May 2024 okwali protesting NUP yali ewakanya brutality committed out to them Yes. By the Uganda police and military on Wednesday, 22nd. Yes, and the legal obstruction of their activities. The meeting agreed on the following. Yes. Jenebaluwa NUP ajiwandikanga. Ye murugunya. Kukubwa. Kwa bantu baabwe n'okugaana olukiiko entambula zaabwe kibo kye baagamba kiri iligo era poliisi yagambye nti bakkiriziganyiza ku bino pati zombi the NUP leadership should in all their notifications write officially to the IGP early enough as per the law to allow UPF Uganda Police Force Management to reply in time and copy their letters to the territory commanders NUPU webeera nayo yonna activity gyegenda okukola ebbaluwa yaayo erina kugiwandikira IGP akulira police so that IGP afuna obudde obwa replyinga n'okubuulira ba territory commanders nga onogamba nti regional police commander ekitundu ekyo kati obuzibu obuli mweno line esooka tewabadde specific on early enough What is early enough? Should it be 1 hour, 1 day, 2 days, 3 days? And also the reply, should it be... There would be specifications on this because mm. such, you know, early enough is not time. Tuchachiriko. You understand? Nature and reply to the territorial commanders as well as the sinafuna baluwa kufahamu kama... Definitely. Niyabidanga baba inze time ya mwini ni baba frustrating. Yokubili, the district security committee shall carry out an assessment of security at the venue. But dire mu. The district security committee shall carry out an assessment of security at the venue, environs and the route that the NUP members intended to use before the meetings. Akachiko kedembe oba ka security akobu ku madembe mu district. Yes. That means RDC bakao piso bani bonna bajja kuberanga bakola ngachono gamba okwasesinga. Yes. Risk management ku security y'abantu. Yes. Kingambe bajja kwasesinga ebyokwerinda nga NUP tena kubeera nga tena wakubeera so basobola okujja ne bagamba okusinza twalabyo wane
Mm-hmm. Yes. Mm. The committee will work together with the liaison officer of NUP to agree on appropriate venue where police can effectively provide security. The NUP NUP leadership will provide a liaison officer whose role will be to coordinate with police headquarters and unit commanders regarding preparations for holding their activities and following up on security concerns from the party. Still, the meeting argued NUP leadership to prevail over their members who were military insignia as these acts contravene the law. Persons found culpable shall be dealt with individually. Military insignia be coffee and was over. Nekat. Fena fena to many military where you know kubang be fanan. Yes. NUP will still say, Bino be already tell you majigambala. Definitely. See ya camouflage in the Yangurin. Mugwanga South Africa, it's been a Economic Progressive Party cha Chamulema. Malema. Malema, yes. They still put on the same. Chambali Radalanga or Abanu. Bani Bade Badi Makomeda Bonabona. You understand? Baga na mateka gasinga tu gajia kumuntu omu. Zine seda izali kwa matuali gabu ngeleza. Atati tulabanga yo gundi ya military yo ne yambala ready. Amaje. Teri yo. Tozi shepu ya kakofi la bereti. Okusomoza police kwenye. But it does Uganda flag. Okusomoza. Yola kakati mateka bacharina. Mweno gundi yo kutuwa okusomoza police kwenye. Omuntu. Robert Tagulani Center ayambala exactly that. Yena bachari nyiziba mkwati. Hii. Ni wa yusu wa mfumbira. Bakuatibwe. Bwebwa inakuatibwe. Akuatibwe wachi. Hii, hatu kwa mbali hivyo. Hati teri yo majiga ambala gata. Hati akata tewa choku wata bobi yanga. Nize mkwata. Hei. Chiba de gamba. Kati ya wage na kuba okuliano kukombe sowani yao. Kubanga, okusinzira kumateka, bano bagamba, ekyambalo kyabwe. Si kyamaje, si kyabitongole bya kwerinda. Era tewaliwo kitongole kya kwerinda kyambala wekiti. Polisi yeta demokatu. Senga kyabadde kya bulaka twandigambye mbu siti. Polisi yeta demokatu. Wakati awa bijja bita demokatu. Kino cho kigenda jikuba akalipegwe. Wetachiveeko. Robert Tagulanyi Center mu ayambalira dala bereti ye ne atayaye na atambula ne n'olukiko olulala. Because they believe and that is a fact. Ntewali musangwe babira bamenye. Katego ogena nosanga musajja atuzanero eseta nomukwatira echo badonga batayaya atwala bakono omusajja balamu gwe atwala mu state we bali abo na fountain of bonabona ngati bakwatiwa amekomanda bichibyo nabyo na organizers of fe na ye stop putting double standards mu nkola ya mweye milimu esaba zino mulimu abayimbira ande mugambe gwe toyingira wano ateka kati ebyo mulimu nabamba dale byabwe we poze byabo katuni Bonga teba kuatibwa. Bugu embu uzagwa kula nekula iji. Na ya tabi. Tabi. Nyoku muze embu zo ya bakamabu. Tabi embu ze bindu. Ebi ya bakamabu. Sagara bindu evi yoyo gira antami. Abantu wa mte watu gira bindu. Wajakina baka menti nse ni mkuzi. Bainzo kasaramu. Watamawali. Tidambi ula mtambi yako. Mujako ya mtambi. Mtambi ya mumanyo. Mtambi. Yogere bindu uvo bitegi. Echo akoma tokundi sana mugongo wa nale noruna kuluna atero okutuko olinda mugongo echiddako echo mukage chisembirayo regarding NUP members regarding the alleged confiscated NUP items by security it was agreed that a follow up will be made by the director of operations and communication will be made later echisembayo regarding NUP members arrested for acts contravening the law The meeting agreed that the NUP liaison officer should always contact police for follow-up. Nti bino bibakutenga. Olimu kabereti, olimu wakulone, wakutwala. Liaison officer. Aja kubiranga contacting police. Yeja ajibuli, police emubuli, katuatuse kuchino. Obochi tegira. Omusanga kutuse weguti. Mugenze weguti. Katuako. Challenge jenda bao, ani liaison officer. Kubala liaison officer huyu. Ha kafako nokajja kuba kazibu omanya ibizibu ebibiranga okolagana nnyo ne security ne ekibiina bana nzo tandiko teka ko molo awo oizo okola yogondi gasatu mpozi nga buli omu region ye yes obaga amantu genda mukono bagambe nti ona rebobeti na mboze gwera yezo no officer na ye omuntu ono wa bulijjo so mneze ensonge zwale zikwata ku police ne NUP ebikwata kubana abalala onakolwajjo abaduwa bana kubana satumwa babidi
abakwatibwa mu 2022 ku kizinga kuliko abaana 8 abatazze mu kooti ne batutegeeza Frank Baino omwogezi wa makomera nti abaana baguddemu red eyes tebasobodde kubeera nga bajja babamye beiro ndowooza guno gwadde mungi nga gwakuna nga bazibamma nga bateekawo embeera nti basurities be muleese si balambulukufu kimala n'abamu ku bazze okubeera basurities balina emisango ewalala balina permanent addresses bingi ebibadde byogerwa ebibadde bibakolebwako katugenda mwaka gwakuna muno gwe tulimu ng'abaana abo bakyali mu makomera tebafunye due processing tufu balamu atuusibwa kubajjayo balamu kuba we yali akajja yatugusuubiza okujjayo nawe n'omukkiriza yatusuubiza ng'abaana yoga kati yamukkiriza yaliko ekikyamu abayamukkiriza yaliko ekikyamu ni babadde balese sakwa former RDC w'ejjinja y'omu ku badde bagenda okulumiriza abaana abo tebabasangana ebibbomu ebijingirire byomusango gwe bawaggulako okay so kyekyo ne binyiriza n'obuke yakkiriziganyiza ne poliisi katugezeseeko emukono tulabe bakugamba genda wali gendawo osobola okwesiga embwa okuuma bbukya nabadde nawe mukulu seggona yagambye nti poliisi bagiyita tebeesigwa naye erinnya balituuma mu Buganda tebeesigwa asebalamu tebeesigwa nti naye era n'omuntu n'oba tomwesiga omuwaayo omukisa olaba oba okyamwesiga oba tomwesiga nze ebbanga lirabidde poliisi nebafuna ebyobufuzi bya Uganda wakati wane eno waliwo amateeka gesirabye eyo poliisi geyimirirako ennyo ng'aga traffiki tebagogeddeeko anti baleseeyoko ke bayinza okwekwasa poliisi gye twalaba ng'eremesa Robert Kyagulanyi Ssentamu ogenda e Paris n'ogenda e Kamuli gye twalaba nga tebeekera ba PLO y'ogenda Cold Kampala obiraba nga wembiraba obiraba otya njagala ategerwa obiraba nange wembiraba ali munange nze ebiraba mu mbeera eyo nindaba nga waliwo gye bayita political inequality naye ndowooza katugiwe benefit of doubt yentya kuba abalala bonna babadde batambula nga balyoke FDC Katonga eri mu consultative meetings eggwanga ebula ddimalayo zino guidelines zikwata ku kanikambo zino guidelines zikwata ku NUP nga yo specifically bazikwata ku bina byabufuzi awe wali ekibuuzo mbuuza gwe okusinziira wembisomye byonna biri tailored to fit NUP ate gwotera ogamba when the shoe fits you we are it kubanga balaze nti bya NUP specifically yo NUP bweti bwegenda okubanga ekola anti police mu mandate police mu mandate abalala simanyi police nga bana atulaga ne bya FDC police mu mandate yayo tayina kubira partisan era amateeka gonna gonna tebaga kola kunga gaina kubira nga fitting specific group of people persons bena kubira nga gali general ngali open ne gano bandigambye a political party should give us a liaison officer ne bakugamba NUP like amateeka gano gonna baga kozenga goga NUP yo that is an MOU okukiriziganya between NUP ne Uganda Police Force ne mu jeno mu kirala waliwera amateeka amalala aga iteka ino yoku assemblinga nawulirako enanga awo omwogezi wa polisi nga alina requirements za saba ng'abategesi b'ebivulu balina okubeera ambulances just in case balina okubaawo oba anaakola nga obeera be basaba ab'ebivulu ndowooza bagenda mu actiri etwalira mu public gathering okay. Polisi mwejjajjamuko ku nnyingo naye nga etteeka eryo baalikola nga lirina kukwata all political ndowooza all bonna bonna non specifically opposition party enebeera at a time nga yevuganya mu president yuka Kaguta Museveni so polisi eri mugezaako okubanga ekola eringa nga ekola Cesc Fabregas yakoleranga Adebayo kitya assists ekola assist yakuba Adebayo yayita teeba ebaitha emwatuta ekikopo mwasambye omupiira sizoni eno temufugikako oyinza otugambayo tebyabagamba teryatugambayo teryatukwatako teryatugambagambagambagambayo ye United teryabagambayo owaayi soko olina akantu kaliko wabadde akantu akatambula soko okandeetere nedda waki wagala tukazanye tetukazanya kale katukazanye nze omanyi nze nandi nze ndi musajja wa butambi tunditira obuzibu akantu nakalabye ne nkulaba nga weesibye oyo bamuyita soltepu nyiga muno yani akulirebwa mutwe Kadaka ya, kadaka wali. Kadaka aliwa.
Mpeka daka wangi. Mpeka daka wangi. Sheta andike. Kadaka. Mpeka daka. Nsela de kadaka. Njagala ensi emanye kadaka yani. Ebintu bya kadaka. Ne mukwano gwange. Shalom, umanyi wati Shalom umyita mukwano gwange. Nino simusika nangako. Shalom, mwagala kechintu echi. Chim. Kasita ya gamba anti nze, nkola mu town. Yali ategeza. Nga kodi zo zimanyi. Hey, mukozi wa mu town. Awasinga wano tuli bakozi wa mu town. Mukozi wa town ya bana. Tusobola tusaba ifulizi. Ani gwe yali agamba anti mukozi wa mu town. Oh, oli omuwala yano. Ali omuwala mugu wagamba ina diempo gye bakubamu n'omusome. Ne sukulu. Ndi mukozi wa mutawuni. Kati engeri gye tuli ffenna abakozi b'omutawuni. Shalom we nti onze we ntandika. Omwagala. Kubanga akola mutawuni. Naye nawulidde baagala musiba Shalom. Oh yes. Byaddala. Byaddala. Naye eryo ddembe lya muntu. Nze kisooka nze omuntu kasita ngamba ntambe njagala kusiba simugala tonsiba liba ddembe ly'okola exercising. Era nze mubimu ku bintu byesitya kwe kunsiba. Okunsiba okubeera mu kkomera bwe bulamu bwe tutambuliramu. Essaawa zino omuyimbi gwe bayita Nicki Minaj yakwatibwa ku lunaku lw'okutaano ekiro mu ggwanga lya Netherlands. Ng'alina obuyagayaga obutajjudde. N'aba recordinga ku IGLive ye. N'agendayo mu coolers. Kati olaba Nicki Minaj azitowa dollars ng'ebikumi bibiri net worth ye. Olowooza ntambalina just iPhone 14 Pro. Obigezaako gamba olwo nero wa tekino. Obukitegedde. Yera ni batasiba. Kati okusiba kiba kyanjawulo. Era mugenda mu due process. Wemba mugenza okwoza ne muwoza. Baba kututeyo ne bakutwala yo javayo. You understand? Kati fa bali mulimu guno ogw'amawulire ogw'okuweereza abantu. Ebintu byetwalina kubeera nga tweraliikirira nnyo. Nga tulina bisuubira nga mbaga. Byebyo kusiba, kutukuba. Ekisinga okuluma nti be muwogerako tebannabasiba. Naye mmwe aboogezi mu mwagala okwesiba. Sirabangako omuntu tino munnaayo omusajja wuli minisita gundi yasibyo. Naye entalo ziri wano mu mwenna abatuula mu kamera. Buli omu okusinziira ku kamera waliwo atuula mu yesimu, waliwo atuula mu eri, waliwo atuula mu eri. Buli omu alimu okusiba munne. Lwaki tutuuse awo? Ndowooza munaakuyisaamu eggayiro laba nga layiki zitakulekeddeeko n'akamwa akusinze ennyo. Ndowooza butagumiikirizikanika. Tolerance. Tolerance. Tetugiina towards each other nti ntambi ogenda muyisaamu eggaali abeere tolerant naye agambe naye nja kufuna omukisa muyiseemu. Naye ntambi ate wakuyisaamu eyiye ng'otandika. Oyo omwana ngenda mubasibira. Mbadde mmanyi ogenda kugamba nja kukaabya nnyoko. Ngenda kukaabya nnyina. Maama wa ntambi tojja. Maama wa ntambi tojja kanako kanvumidde ebbanga. You understand? Naye gwe ne weerabira. Ndinawo olinda eggaali w'obadde. Nze nina omuntu omu akola ku TV eriggulu mukazi. Nina obutambi bwe ngaawe mula bulinga 15 tera yange yajjudde mbulina nawe ngenda obukozesa ng'embaga nabo mbulinzi Golo TV eriggulu mukyala akolako n'omwami awo bakeera ku makya nibavuma TV eriggulu naye omukyala eyo eggulu ayagadde osaba bloggers b'eggulu bamalawo okitegedde asiba bloggers b'eggulu gwe opiyo ngenda kusiba gwe atimango gwe wanjogeddeko ayagala basiba bamalawo naye nga ye kafulu tavumye ne bavuma so tuli mu mbeera ya Seruka Mama Yute wokwata kuli kati kabaata si musajja mwangu kati kabaata nze simuyinako buzibu nganze omuntu kyobola vidiyo eyo girabe nali neesibye soul tape nkulabye weesibye ne kasuku neyeesiba nze mulimu abantu abamu beneewala ogenda mu gundi naye nga it is not worth it nze kati entwalo zennwana ndala nnyo olutalo olugamba olugenda kunnyongerako weeru tolwo olaba nga lugenda kukussa wansi olugamba lukandubuuke entalo z'olwana z'abasajja bali bweru okitegedde kakati naye yagenze n'aloopa olunaku olwajjo byaddala si bya kontenti ekyewuunyisa asula nabweru oba nabweru oba nansana oba mukono naye omanyi gye yaloopye makindi kati gwe njagala olete faizo between the lines akukubirewo layini akubuulira ani yaloopye owe makindi akube mutooki angattira ebintu omuntu w'emukono oba kale nabwe oba nansana
Yalo pye machine. Eh. Ah si yalo. Oh, kati gundo jamo boza Faizali. Mm. Akubulire. Faruk Ali. Faruk Ali. Mm. Akubulire ania. Ane yaba yalo. Eh. Kati awotuli, nti abantu abambali insecure of emergence of new entrants mu game. Machaba ino kwagala kusoka because the yokusiba imanye bya Uganda. Mm. Adala mu defamation. Ejisoka teri yasobola kusiba kufena batula mu kamera. Ah teri. Abasinga convincing someone. Tewali wasobola kugusa ko musango kwa defamation because you are not defamable in any way. Daya abantu bano nze namala ne nsomo manyika tfe wale wera we chintu tusoma nyo ku end gugwa gutya. Eh. End yago no muzanyo yakwato omwana mukwate ku weekend ngeyo bagala nyo Sunday. Bagala nyo Friday olwe gula. Obereyo ku Friday olwe gulo Saturday, Sunday, Monday robera yo. Bakubuza abuzao ne bukuzi bako kati ku Tuesday ne bakuleta mu koti. No obosho bolo funa beiro. Beiro obaso bolero kusiba ko baba kuongera mu olwe gula. Ne baga ogende okay wiki. Ni bagamba alina ye bagamba siteti taliwo atayo jiwalopye machi ndi ke kakodi hapo siteti taliwo chegambye kakati nga yako mwoku mauli nga yewana nawe nasiba gundyo oli sabagamba ochitegedde nawe nja kusiba mabirenga bakujja ko freedom of speech and expression nokuna fuya amani go online so obutego bona tukola chi tubuma areka tigomsaja watu aine mviri katugina atisla mujeke mviri ogama musajja watu choloza siye bagalo kola sharom ebividi biveko roba nadamu tunamukamba mviri se biviri mviri mviri ziveko mviri ziveko okitegera so byebyo bwebo butego bwabantu abanafu nze mbita mbita bya chinafu nze obelanga ovuma ngo nafu ya balala nengo okomawo nojja no woloma nti bane gundi wavumye gundi wavumye gundi wavumye kitegezo ina short memory loss or you are suffering from dementia. Acha byo gedde mu luzungu. Baje ajafuna namuvunirira. If the shoe fits, ajajamba. You wear it. Ajajambala. Obade ko da final channel, bade ne Jagannath, Wine Frank. Tanga masanganzi da nenkulisa chewedira mbanga nsungwa denga budo goje bali nye ku mukira. Twakuba obuganga, twalwana, twatere mbundu, twafuna obugerezo. Ategere je siri mu Kongo munali enchima nino fubo kulaba ngatonsanga masanganzira nokuba bazi watu batusi wako Almont Tower Enterprises Uganda Limited banafa bakugamba nti bya real estate byonna basangibwa nansana berango bibakwasa babenga basobola kufunira poloti okuba ku milioni musanvu paka ku kikumi mu enamba esimu ogiraba wansawo bakubire ko bengo sobola okutambula nabo mu bya real estate. Ate Almont Tower, si Almont Tower, ayagala ugende Canada ne kugamba nti African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide, mental resilience n'ebirala ebiringa ebyo. Namba esimu ogiraba wansi. Mukubireko mukulu William yaddayo Canada. Yaddayo namusanga. Musanga awamu. Bade manyi wamusange Canada ngambe ntambi. Sinagenda yo. Yaddayo Canada ategeke. Abagenda ogenda mu Ssebutemba muyinza okubeera nga mutuukira entambula yonna entegekayo n'okutambula obulungi. Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa mwekwateko gw'alina ebizibu eby'enjawulo wabenga asobola okusomera ku dduwa bikola kuba amasimu tugafuna abamu ayamaza leero weebale nnyo omusajja yampisizzaamu edduwa so gendayo omukubireko ku namba esimu egyolaba wansaawo olinayo gw'otumira omulala abaweddeyo. Oba toyagala kulabula bana abalese ifulizi ku babuloga. Owa nabagambye dda. Eh. Nabayisiza. Baga mamutumira nyo kantumire ko kugundi. Okay. Tugena petition. Tujja birinda katulabe it's a developing story. Yes. Wiki wene gwera ko ndoza tujja kuba tutegedde. Dala kiki ekituufu. UCC kye yagala. Yes. Kuba okusinzira ku baluwa eyafulumye bakulaga ba meetings ba stakeholders tetumanyi baani abo. Wabuli gwe tubuuza tugamba munayani. We treat it as kiro kitwala omunako. Bagambye bamitinze president wa online. Ani gwe twalonda. Kati gwe manyi president yafa isima nafa n'ekitongole kyonna. Mulimu oli secretary general. Bonna baafa olunaku isima lwe yafa. Ekitongole ky'ababuloga na buli kimu kyafa. Bali bagala n'esima okuba president wa babuloga. Bagala mumbe. Ne computer tetumanyi gye zadda. Kuda final channel kw'obadde. We out.